corona taliko mugezi taliko musiru taliko mugagga taliko mwavu tugayaliride okubera nga twambala obukokolo nga tuloza ndi corona taliwo tugayaliride ebyo byatekebwa government ne ministry y'obulamu wabula corona kasoga yalira ebyo ebi mukutuusaako corona akukwata atayinza n'okujjawo obulamu bwo wewala okwatibwa akawuka ka COVID-19 ng'okola bino wammanga naaba mu ngalo ne sabbuuni yambala masiki yo teekawo akabanga wakati wo n'abakuliraanye weewala omujjuzo sigala ewaka weewala okukwata mu ngalo wamu n'okwegwa mu bifuba genda bakugeme.